Abavuzi ba boda boda abawerako bali ku bitanda mu ddwaliro e Mulago gye baatwalibwa oluvannyuma lw'okuba obutayimbwa mu bitundu eby'enjawulo ne pikipiki zaabwe ne zibbibwa. Abamu ku be tusobodde okwogerako nabo bategeezezza nga bamaze ebbanga ku bitanda nga kati batandise okufunawo ku njawulo. Wabula waliwo bategeezezza nti okuva lwe baaleetebwa ku bitanda tebaddanga ngulunga n'abamu bategeezezza nti babasuubiza okulongoosebwa naye tekikolebwanga. Anti bali wagambye okunongoosa ne tebannongoosa. Sibannabakulongoosa naffe situmanyi bwaki. Wano mazeewo ebbanga ki? Abalala babadde bawunga oluvannyuma lw'okuba obutayimbwa nga kati byebogera tebitegeerekeka. Omuyima w'ababoodabooda mu ggwanga Kitattabululu akyalidde abalwadde bano n'abawa obuyambi okuli ensimbi enkalu ssaako ebintu ebirala bye beetaaga mu ddwaliro. Bw'atyo n'awera okukwata n'okulwanyisa ababbi ba boodabooda mu ggwanga. Kya nnaku olwaleero nzize ne nambula baganda bange ababoodabooda abali ku bitanda batuusiddwako obulaba, ababbiddwako pikipiki, ababbi naye ndabula ne sekulabula abo abenyigidde mu kutuusa ku baganda bange ba boodabooda obulabe oba bannakampala obulabe nti olwaliro bubakeere. Abalabirira abalwadde bano basiimye nnyo Kitattabululu okubadduukira wabula ne basaba abantu abalala nabo bajje babayambe nti kuba ensimbi balina ntono ate nga zeetaagibwa. Bambala zaawe Ssemakula yakusakidde gwino Kwabukedde TV.